Video jiweka like, of course subscribing akumukutu ensonga zibenga zitambulira ddala bulungi nyinyi ddala. Ndine Samuel Kalungi abangi gwe manyinga Zinga okuva mu kitongole kya Zinga yaffe. Abadda tubuzeeko ko kumala akabanga nsonga za byansimbi na nsonga za kubanga abadde afundikira mu mwaka gwa 2024. Mbebaza particularly nganze mbebaza okuba nti mungoberedde mugoberera ebigenda maaso mugoberera ensonga zino eza community. Twabagamba nti enkulaakulana esinga obukulu oba enkulaakulana oba ensi ezikuze abapresidenti baazo oba abantu abakulu mu gavumenti bamemba ba parliament naki bazanya party nene naye party esinga okuba ennene mu nsi ezo be bantu ababulijjo nze naawe. So twebebaze okuba nti mugoberedde ng'ensonga eza community development nze ama community development expert era awo tutambulira n'ensonga yaffe enkulu esinga obukulu twagala kujjukiza abantu buvunaanyizibwa bwabwe. Vicky, we are just reminding people. Tetubagamba kyakola tubajjukiza bujjukiza obulamu bw'omuntu okubeerawo. Katonda akutonda n'obuvunaanyizibwa bwe, omusajja alina obuvunaanyizibwa bwe, omukazi alina obuvunaanyizibwa bwe, omwana alina obuvunaanyizibwa bwe. Olaba n'akaana akayonka kalina obuvunaanyizibwa era bwe katayonka bbeere era ogamba nti omwana teyakoze obuvunaanyizibwa bwe teyayonse kiki ekimusumbuwa. So kitegeeza nti obuvunaanyizibwa buli nakyo. Katonda teri abukuwa nagamba nti kwadde obuvunaanyizibwa nedda bw'ofuuka taata oba olina obuvunaanyizibwa, omusajja aba n'obuvunaanyizibwa, omuvubuka aba n'obuvunaanyizibwa, omwana aba n'obuvunaanyizibwa, buli muntu yenna omulamu alina obuvunaanyizibwa bwe. Naye ekikulu kya byonna kye tubuuza n'olwaleero era kye tukyabuuza abantu ekyo tujja okusiga abantu babuuza obuvunaanyizibwa bwe obukoze era obumanyi bulungi okukkiriza up to what percentage ekiyita accountability. So Zinga yaffe for personal responsibility and accountability. Tubabuuzizaako mu ngeri efaanana bwetyo. Kakati ebyaguddewo okuviira ddala olunaku olw'eggulo byagenze maaso n'okuba nga bitwenyamiza mu mitima ng'abazadde. Waliwo omukyala amanyiddwa nga Tumuhire Precious wa myaka 35 yalabiddwako mu katambi ng'agenda maaso n'okuba nga ate atulugunya omwana omuto ddala amanyiddwa nga Tumwekwase Claire wa myaka just 4. Omukyala ono abadde housemaid okumala emyaka 4 mu famire eno era nga abadde awangaalira awo mu Kira municipality Wakiso district. Omukyala ono yali alabirira famire eyalimu omukyala omwami n'omwana. Oluvannyuma lw'emyaka 2 omukyala n'ayawukana n'ayawukana n'omwami we. N'anoba mu kunoba kwe yaleka omwana emabega. Omwana Claire yamuleka wa myaka 2. So olunaku olwaleero omukazi ono nze kyempita ekikazi munansonyiwa kyakkakkanye ku mwana ne kimukuba. Tulina ne video clips ze tutasoose kulaba naye oluvannyuma era bazzeemu ne bazireleasinga out ng'ekikazi kino kyalumya omwana ettama ne kimusituza ettama ne kimusituza amannyo ne kitambula bwe kiti naye era ne kimugunda wansi. Bwe twatunuulidde Tocha area oba ekitundu mwe yatulugunyirizaamu omwana ono nga kyonna kitotobadde omusaayi ng'olowooza nti oba oli awo twabaddeko mu lufula. So now Samuel Zinga as a community expert twagala tutunuulire ensonga eno nga ne gye buvuddeko e Masaka waliwo omukyala eyaliisa omwana empitambi. Kyamukisa mulungi nti poliisi naye yamukwata era we twogerera essaawa zino yasindikibwa ku alimandi tannaba kubanga akomezebwawo mu kkooti. Omukyala ono wenjogerera bino yakwatiddwa era ng'ali mu bitundu by'e Kabaale. Poliisi eri mukola omulimu gwayo okulaba nga emukomyawo mu Kira division gye yaddizza emisango gino atandika okuba ng'aweera ennemba nagyo. Obusungu mu bannayuganda ku mukazi ono eyakoze ekikolwa kino balina bungi. Ndi omu ku abo abanyigidde ekikolwa kino era nga nsinzira ku Mukutu Vicky exclusive nga nvumirira ekikolwa kino nesse kuvumirira yenna yalabikidde mu butambi buno n'okwebaza abantu bonna abakoze omulimu gw'obwa whistleblower. I think police yakoze omulimu gwayo ng'omukazi ono
yakatuuka butuusi bwati mu kibuga ky'e Kabale nemukwatirawo. So as a community expert Sam Ruzinga, akasambattuko bulemu, is it kasambattuko, is it kucyankalana mitwe, is it about family like matters ezirimu omukwano ezireetera abantu okuba nga bataaguuka okufuuka engo okukakana ku mwana omuto bujja ery'emyaka 4 n'omutaganjula mu ngeri efaananako ng'eyo. What does you say about that? Twebaza Katonda nti omwana oyo akyali mulamu, ali mu ddwaliro era tusaba Katonda awonye omwana oyo. Kuba kijja kuba kibi nnyo omwana oyo singa tuva mu ngalo, kijja kumpisa bubi. Naye tusaba Katonda ayambe omwana oyo awone abeere mulamu. Abantu bafaanana ng'omukyalo oyo Tuhayire something. Tuhayire Precious. Tuhire Precious. Abantu abo bantu abaakula nga abalala. Baakula n'abeerawo, n'abeera omwana omuto n'akula, n'afuuka omuntu omukulu, n'akola by'akola. Naye tulina okuddayo ne tukkiriza amazima. Ebintu bingi bitusumbuye nnyo. Embeera oli omwana bamulisa obusa, waliwo omulala bamukola biki, waliwo omulala waliwo omulala gwe baali babbye obubbi, nakati waliwo empererwe gwe babbye wa myaka 40. So abazadde ekyamazima tulina kati abantu abazaala. We have people who produce but when they are not parents. Bazaala naye si bazadde. Tulina abazaala abatali bazadde bangi olwaleero. In fact be basinga obungi olwaleero. Abantu abazaala ng'ebizaala byonna birina ne gundi byonna nga birina ebizaala, naye nga yennyini ng'omuntu si muzadde. Tulina abantu bangi abakola emirimu nga si bakozi, nga emirimu akola mikole naye nga si mukozi, ng'akozesa nnaku. Obasanga mu bitundu eby'enjawulo, obasanga mu malwaliro, obasanga mu bifo eby'enjawulo. Ontegedde? Obasanga this morning as I speak to you, waliwo muwala waffe yabadde alwadde, yafunye endooza food poison. Bankubidde essimu mbaddeko gyendi ku ssaawa 9 ogw'ekiro. Nenziruka ne muvuga ne mutwala mu ddwaliro erimu. Bwe mutuusizaayo nsanze bonna abali mu kudyute nga bonna beebase bonna, naye nga bazze kukola ku duty, their night duty, nga bonna beebase. Nengezaako nenfuna gwenfunye ne bangira ne bankolako awo, naye nga bye bakola byonna biraga omuntu atayagala kukola. Ne basooka ne basasuza emitwalo 2.5 ne baadimitinga omwana. Ne bamala ne basasuza emitwalo emirala 4,200 mu bakebere omusaayi. It took them another hour nga tebannabakebera musaayi. Okyegedde? Omulwadde omuleesa ali bubi. Okyegedde? Kakati tulina ekizibu eky'abantu abafaanana ng'abo. Kati mu society yaffe kyekino kitujja tubajjukiza nti bannange tukole obuvunaanyizibwa bwaffe. Bw'obeera taata beera taata. Tugoberere amateeka. Amateeka nago gakolebwe ebyaddala. Bino palamenti ezituula ne mutandika okuteesa ku ssente, ne muteesa ku bintu eby'ekisirusiru, ne muteesa ku Museveni agenda ddi, ne muteesa ku bintu nga muganya okukola amateeka agaluŋŋamya. Okimanyi nti abakozi buli omu yeefunira nga bw'afunye, nga bw'ayagala. Tebalina standard. Tewali standard yonna efuga mukozi w'ewaka. Uganda nga bw'ogira beefaanana. Genda mu Amerika olabe ekiriyo ku mukozi w'ewaka nekikitegeeza. Ontegeera kitegeeza kugamba. Ekirala abantu baffe banafuye nnyo, obunafu, kye tuyita obunafu. Viki, omukazi n'omusajja ne mulemererwa okulabirira omwana wammwe. Omukazi yanoba. Omukazi n'omusajja ne mulemererwa. I don't care.
okunoba kuli mu nsi yonna era obutakkanya mu maka obutakkanya bubaawo era people divorce every day but bwe mudivorcinga mulina ensonga ebagatta wano bwe muba mudivorcinga wabaawo kye bayita terms and what conditions omwana ono mugenda muleka kuki ekyokubiri amateeka googera ki ku baana omwana ow'emyaka 2 tasobola kubeera na omwana ow'emyaka 2 abeera atya ne kitaawe oba twogera ku mwana wa myaka 4 we are talking about a child eyalekebwawo nga wa myaka 2 nyina kakati yakutegeera ekyo kye walabye mu kamera omwana abadde traumatized ebbanga lino lyonna for how long emyaka 2 omwana abonyezebwa mwe mukoze eki musirise temumanyi mwe temumanyi oba whatever it is but twebuuze omuzadde obuvunaanyizibwa bwe buli luddawa amateeka gagobereddwa nga bwe galina okugobererwa oba ffe tunaabeeranga mu kubeera ono bamusse ono babadde bamunyiga ono babadde bagenda mutta kakati ne tubogola ne tukomaawo it is high time tutandike okutunira solutions tutandike okunoonya kiki kye tulina okukola nga tuvudde mwene emboozi viki zetubeera ne tunyumya ne tuwogerako kati tutandike okugamba kino kye tulina okukola ekisookerwako omusajja taata w'omwana naye akwatibwe wangi omusajja taata w'omwana naye akwatibwe tasiiba waka abeera ayiya nsimbi mpuliriza akwatibwe okay Samuel no, let's look into this matter carefully tutandikire ensonga zino we zitandikidde omukyalo ono aleeteddwa mu maka gano yes nga bebi yakazaalibwa ng'abafumbo obutakkanya tukkiriza ffenna nti bwagwawo oluvannyuma lw'emyaka 2 omukyala n'asalawo nti alimaganye nebba n'alekulira amaka okulekulira kw'omukyala yaleka omwana emabega n'agenda nga taata omukozi teyanoba kakati awo lyenkugamba etteeka lijje likwate abantu bano ontegedde wano nga mwawukana kiki kye mwateesaako ku mwana because ekyo kye kisinga obukulu mwe byammwe is your business tebikwata ku mwana omwana mwamuteekerateekera ki nga mwawukana kwawe mwawukana ekyo kiri nomo naye omwana yali pulaani ki yaliwo but there are some men abagamba nti gwe tonoba na mwana wange oba muto oba mukulu tonoba na mwana wange kyensookeddeko naye kugamba tugoberere amateeka lwaki okayanira omwana gw'otasobola kubanga ebyo bigambo byogerwa nojja kukayanira omwana nga gwe tomusobola gwe okayana lwakubanga olina ennugu yaki y'omukazi agenda noga tojja genda na mwana wange naye nga scientifically naawe okimanyi omwana tomusobola you have a very busy schedule you know you cannot n'olaga nti omwana wange tomujja wano omwana ekisooka muto tuve ku feelings tudde ku mateeka amateeka gagamba ki omwana ow'emyaka 2 abeera na musajja akantu nga katutta gundi ndoza kidde gundi yusibu gundi seminari tuli ku kigo okay seminari so kyembadde kweza kukula nti amateeka gagobererwa kubanga mukwawukana kw'abazadde awo wokka woosobola because kati tuvudde tugera mu 225 tuve mu mboozi viki tutekinge action kati bagambe nti waliwo omusajja gwe baasiba olw'okulemera omwana n'alemerera omulabirira ne bamutokyalinga ono bamusibe counts ze nono yamutokyalize bamusibe counts ze ne maama yagenda bamusibe counts ze yes mama tuve mu bintu by'okugamba nti bannange ekikazi kino tukiteeke ebbali kati tucoke tuteeke ebbali ekyatulugunyiza omwana tukomewooko wano tuleme kubeera kiiso kya mbuzi ekirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi kakati ono omukazi mubaazi kituufu era kiiso kya mbuzi ebyo bye yakoze birimu factors nnyingi tomanyi gye yakulira tategeera teyasoma nkugamba tetulina namateeka
tetulina mateeka graduating abakozi ba housemaids ani abeera omukozi bw'otuna science w'ebintu bino byonna essaawa eno omukazi oyo ebyamuleetera okukola bino bingi ayinza okuba omukazi oyo ayinza n'okuba yabadde yeegomba n'omusajja oba si kyo nga babadde balina nga beeganza omanyi lwaki omukozi wa myaka 35 n'omusajja taata w'omwana wa myaka 35 ebyo byetaaga okutunula mu scientifically otandika okulaba kiki ekigenda mu maaso bayinza okuba abantu bano ekiro babadde beegadanga kati atuuse ku levo etandika owulira ennugu ku mwana bwe mbanga mwe ababiri muli mukwano the housemaid and the boss himself bijja bitya ate okukoraidingiramu omwana njagala otegeere nti abantu basiru kyetusiiba tutomesa abantu baffe si bategeevu kikola kimala oli abeerawo n'atya n'ebintu by'atamanyi people fear what they don't even know atunulira akaana kano nakalabanga sireeti oshegedde kati mu anga eyo naye yo saagala kusooka kugendayo tutunulire wano ensonga obuvunaanyizibwa buli muntu kuba n'abantu abasatu bakoze obuvunaanyizibwa bwabwe first of all tukirabye housemaid teyatutte buvunaanyizibwa bwe eyombwa ekyo kikazikazi kiprecious oyo talina makulu era abo sikuvulaanibwa abo beetaaga kufa kibonerezebwe yeetaaga kutta amateeka gasiga emanafu oyetaaga kutta ekirala bamutaddeko omusango munafu gwa tocha oyo omukazi yabadde ayagala kutta that is attempted murder temutandika kutandika kuwandiika bintu byemutategeera ndabye ebbaluwa ya poliisi egamba aggravated torture oyo omukazi yabadde ayagala kutta. That's why he tortured extremely. Oyo omukazi yabadde ayagala kukola ki kutta. So that is attempted murder. Ebyo bisokebedde ebbali. Naye tudde wano tutunuulire amateeka gaffe n'engeri gye tugagobereramu. Amateeka gaffe agali mu ggwanga n'engeri gye tugagobereramu naddala gakwata ku baana. Ontegedde omukozi ajja ddi mu maka go Vicky era tteeka ki eriruŋŋamya ekyo nga gyewange nga gyewuwo omukozi abeera ddi omukozi ewuwo okigera kigeza kukulaga nkubuulira abantu bali mu mayumba nti bakozi naye nga just was a negotiation ondeetera munayo omukozi munayo emirimu gimenya bafuna babuloka ennaku zino namwetaanu wano gwe kasita onfunira omukozi mundeetere era bakugambye okujja kuwona omukazi housemaid baleetera muleetera okuva eka njagala nkubuulire tulina abantu kuba n'abakozi bennyini ababamu some of them are innocent ne babanyigiriza and some of them are failures in life. Kati ono omukazi wa 35 years yalemererwa dde obufumbo oba oliawo yazaalazaala dda outside. Kaakati njagala tutegeeragane nti obusungu tujja buteeka ebbali tutandika otunulira ensonga zino one by one. Ekisookera ddala amateeka tegaagobererwa mu byonna. Divorce y'abano they didn't even divorce. Baseparatinga. They just separated. Kaakati twagala kintu kimu because singa yali divorce wali baddewo rules and regulations. Kaakati maama w'omwana akwatibwe okuleka omwana w'emyaka 2 emabega gwatamanyi bwali nga mwana wa buwala amulekedde musajja mwana wa buwala amulese. Amateeka gatugamba tishagogo tugamanyi etteeka litugamba omwana abeera wa mukyala paka ku myaka miki 12 ku myaka 8 omuwala omulenzi omuwala 12. Kaakati njagala tutegeere omwana gwe babadde batulugunya emyaka 12 agiweza. Maama yamuleka wa myaka 2 kati ayina emyaka 4. Maama anoonyezebwe akwatibwe bino byonna tulina byogera ng'ali munda. Maama w'omwana ekyokubiri taata omwana ono wamusigaza mu linnya ki wali omusobola era wali osobola omulabirira nomumanaginga era is this how you can manage that is your best this was your best. Ekyokusatu ono ye bamukutte dda kino ekikazi kinnakifanjagala kyo bakikutte dda kino kinnakifanjagala kyo kirina okukwatibwa era amateeka gakirina kikolako. That one I'm very sure.
naye tulina okuteekawo kati embeera ekomya ebintu bino kubanga bikyajja bikyawera bikyesomba naye ekibisomba kiri eki we have refused to learn from our past mistakes. Bakyunya omwana waliwo omwana gwe baali battidde era ekyanja eyo kisaasi kyanja eyo kyanja gwe banywesa omusulo ne tuvaayo ne tugamba bannange this is enough ontegedde olwaleero again it's another issue waliwo gwe baaliisiza obusa waliwo abalala bootalaba nako kesi zaabwe tezituuka ku poliisi tezituuka anywhere abalala bafa n'otabalaba nako. Bahousemaid kanti clearing bulungi bayiga omuze kati kano mu nkola yaabwe y'okutulugunya n'okubonyaabonya abaana be tubalekera bayiga omuze tebakyatulugunyiza baana mu kikomere ebweru tebakyatulugunyiza baana mu sitting rooms oba mbisenge. What they do baddira toilets ez'omunda oba ebiyigo bino eby'omunda bye tuzimbira mu mayumba mwe batwala abaana neiba ne bwaba gwali nga yasiibyewo basobola okutulugunya omwana neiba n'atamanya nakumanya nti munda mu nnyumba mulimu ekigenda maaso because bwe baba batulugunyizanga ebweru w'ekikomera bakondemingibwanga ba neighbors bwe baba batulugunyizanga mu madiiro abaana bakolanga noise oba bakubanga omulanga neighborhood nekola ki neulya. So these fools they decided to take it to another level. This cannot be business. I think we must take action. Nze personally, as I speak to you, we must take action. Abantu mulekeraawo obunafu. Ladies and gentlemen, mulekeraawo obunafu obwesiriwaza. Tosobola kubanga wazaala omwana n'akulemerera. Mulekeraawo ffe bamaama baffe baatukuza tebalina ba maids. Ffe we are 5 boys. Twakula abalenzi aba. For us we are 4 boys. Otegedde. Naye maama waffe yatoba naffe. Yafanze ndi wa myaka 7 kakati nze waliwo ekintu ekisinga okunnuma. Kyova olaba nti muzadde ebyana ebitalina magezi. Omwana akula atya ne maid. Abaana balina amagezi n'aba balabirira tebabawa amagezi. Omwana akula atya ne maid. Maid alemereddwa obulamu bwe. N'omuwa omwana wo amukuze amumentalinge because okukuza omwana kitegeeza bingi kumuyigiriza tokola bwoti mugayidinga kakati maid failure agenda kugayidinga atya omwana wo. Are we passing on other failures in life? Kakati ekikulu kya byonna tuddeyo ku mateeka. Bano abantu bonna beetaaga okukwatibwa bonna. Ekyokubiri tulekeraawo okuleeta abantu mu maka gaffe nga tetukoze background check gye bava ne bwebanga weeri tulekeraawo mwekolere emirimu gyammwe mulekeraawo obunafu mulekeraawo obwenzi. Abakazi n'abasajja babeera mu bwenzi babeera mu ntuli bize tunoonya school fees. Tewali business gyokola esinga mwana wo. Business esooka zenagana mukazi wange okukola ne mugamba tulina emyaka ahead of us. Ne mugamba nze nja kutoba kyovola nze nsula n'ebweru nja kutoba tulabe nga tulabirira abaana bano paka mpuliriza paka leka nkubuulire waliwo kye bayita time. Waliwo kye bayita ki time akadde. Yes. Oteekeddwa okukola obudde bw'ozaala abaana 3 oteekeddwa okupulaninga ogenda balabirira otya for the rest of your life. Sooka olabirira abaana bano. Waliwo emyaka let me tell you. Osanga omuwala omukazi wa myaka 3 mwezi ali mu kuwalirira anoonya ssente in fact nga 20 mu something anoonya ssente afa. Katonda oluusi n'akuyamba n'ofuna ssente ku myaka gyo ngaaga ng'omwana wo wa myaka 10 nga neegi 15 naye ng'asobola n'okukuba empi ng'omwana alagiriza ng'omwana mukambwe nnyo kuba tomumanyi naye takumanyi. Emizaalina gy'aba Jaden emizaali si gy'aba Jaden alina gy'awo n'omukazi eyamukuza
yamukuza amusuna amukola ki amunyigiriza amukuba empi amulyako emmere amukola ki omwana akula alina omutima omubi kyova olaba tulina abantu ab'emitima emibi ennaku zino omwana nakola ekintu n'ogamba mu kika kyaffe tekiriyo tekibangawo naye nga weerabidde omwana wamuwa maidi ku myaka egi myaka 2 oluusi kawere abakazi abatategeera mwe bali mu Uganda omukazi akwata omwana wa myaka egi akwata wa myezi egi nakologa nze nkola munnange buli wavaayo ku makya nina okukola omwana n'alyoka akula n'omusaayi gwatategeera omwana ojjukira omwana oyo remember the first 5 years of the child's life matters ze zisinga okumatalinga nze natuuka ku level egaana oku mwana wange genda ku ssomero ne bagamba omwana wange oyo njagala agende ku ssomero ng'akuzeemu afunye empisa z'omuntu ategeere nti nze waffe waka ne bwe nkutwalayo kati my daughter will greet you bw'otuuka ati I want to give you some water. Can I do this? That? You're my daddy's friend. You're his friend. Empisa ey'obuntu because kyetulakinga olwaleero mu Uganda si ssente si mirimu naye tetulina buntu abantu balina buntu olaba abaana bavuga bodaboda omwana ajja n'asala ekkubo nagira tebaliwo embwa eyankona eya bodaboda yakuba eryanda lyange eri emabega ate nevaamu erwane nange kyekyo nti kati tetukyalina abantu betulina waliwo kye bayita there's being a human being and being human okyegedde so some people they are just beings we bali balamu naye munda mu bo temuli muntu kati kino ekikazi ekyakubye omwana ku leve eno ono teyabadde muntu ono mukazi nsolo naye ogenda background yakyo kyalemererwa dde obufumbo kyazaala abasajja ab'enjawulo yakubwa yanyigirizibwa talina kyamanyi tategeera talina katonda mu ye waliwo famire kyebayita famire altar okyegedde fe tulina famire altar omwana babayigiriza okusaba obaana babayigiriza okukola emirimu abaana babayigiriza okukola abaana babeere nga abaana ddala baana naye mwefudde nti munoonya ssente mbabuulira mugenda kukizuula kakati ono omusajja bulijjo banoonya ssente omukazi naye yagenda kunoonya ssente kakati kino kye baagaliza omwana waabwe kyekirungi kye basobola okuwa omwana mwebale kuleeta ssente n'okusasula maidi akole era musasula ne biruzi z'ensambya ayuhape kati ayuhape mwebale kunoonya ssente bakazi mmwe omukazi bamuyitaani omukazi tebatuwadde emanya ge naye amanya g'omusajja weegali taata w'omwana yaani mwesigwa Michael mwami mwesigwa Martin webale kunoonya ssente mwami mwesigwa Michael yes webale kunoonya ssente ayuhape naawe kakazi gwe akanoba na biki omwana kubanga ogenze naye omukazi setumujaji ng'ayinza okuba yalina ensonga ze some men are also full tebategeera let me tell you abasajja abamu wano nga mwawukanye n'abakazi muteekawo embeera ereetera omukazi okuba nga alina kugenda kutaasa bulamu some of you also beat women kankubulira ekintu kimu ne muba tokyali nga twana extent nti omukazi agamba n'omwana kamuleke gwe mukazi but I also condemn abakazi abaliko abaana emabega gwe wali okwana mukazi wo gw'olina mwalina obudde ontegedde n'akulaba nti olina akenyi bwe kati n'akulaba nti nina n'enkovu yange enkovu ku liiso n'akumanya nti Viki bw'anyiiga yesungusula naye nti Viki ono bw'anyiiga ava ewaka wamputtu akola bw'ati obwo obudde mwabulina naye abaana be muzadde tebibakwatako ne bwe bukya ku makya Viki n'okuba mukazi w'empi n'agamba ŋŋenda oba agenda bwe yandiduse ku polisi n'agamba nti bannange omusajja antulugunya naye andesezza omwana polisi neyingira mu nsonga neeruŋŋamya kyova olaba nkugambye nti nze tombulira kasasiro wammwe mugoberere amateeka omwana ow'emyaka 8 alina kubeera wa myaka 2 alina kubeera wa wetusika akatambi tukazi omukazi we yanobera taata lwaki obaddenga n'omwana tubuulire ensonga eyakulemeza omwana n'otamuwa nnyina
gwe kikazi gwe bakudiringe naawe nawe omukazi jangu ow'ensonga zo lwaki waleka omwana emabega bwe wali osazeewo okwawukana n'omusajja tulina ekitongole bakiyita equity for men for equity tugenda kulwana eyo ensonga tugenda giyingira mu seriously I think we need to sort out this now we are tired of this nonsense bino ebintu ebijja ne bigwa then ne tunoonya whom to blame ne tutandika okunoonya ani avunaanyizibwa ne batandika okutandika okwogera ntwalaba abaana omwana twagenda okulaba ng'akozibye ne tusoka tuteekayo kamera stupid and also I want to know who was recording this situation ng'egenda maaso whatever it is nabaddiddemu juzi ne mbagamba nti wayinza okubanga mu nnyumba eyo temubaddeemu mwana muto oyo yekka nga mulimu omwana omulala abadde alaba ebigendanga mu maaso this time around nagamba let me do what let me record kakati but the only problem ku finding out ngeya recordinze video clip eyo muntu mukulu abadde alina n'amaanyi agasobola okutaasa n'atataasa anti akwatibwe bonna bakwatibwe ate link ya video kyangu nnyo okutegeera ani yasoose gisindika ebyo byangu investigations ziri underway naye nze kyenjagala twogereko Vicky oba tumalirize nakyo ku nsonga eno bintu bibiri ekisookera ddala obuntu bantu mmwe muweddemu obuntu bantu mmwe mulekedde awo okubeera abantu ate nga mulina omukisa okubeera abantu ekyokubiri bantu mmwe muganye okukkiriza amazima amazima gali very simple obuvunaanyizibwa bwammwe bulina okubaako embalirira bw'oba tosobola bw'oba onoonya ssente ebyokuzaala biveeko sooka weekuba ekiweta sooka onoonye ssente noonya ssente funa ssente gaggawala zaala ng'oli mugagga fuge oli awo olaba ku bwana bwo bwe budduka bwe bwavula ng'oli awo nti ne bwaba mukozi osobola mumonitalinga ekyo kimu bw'oba tolina ssente ng'owulira oyagala nnyo okunoonya ssente tozaala baana kubabakubonyaabonya abakazi bava ewaka abasajja ne bava ewaka ne balekera abantu abafeeyirinze mu bulamu because abakozi baffe abasinga tunoonya n'abalayisi mitwalo 10, 8, 15 waliwo gwe nawulirako ng'awa omukozi we mitwalo 6 era nze ninane gwe mmanyi awa omukozi emitwalo 5 but ekyo kikyamu kakati kyenkuga anti tewali mateeka bazaako abandi bateesereza nabo bali mu bya kisiru ninane gwe mmanyi awo wembeera okumpimpi yaleeta mukozi kati yamufunyisa n'olubuto era omukazi yanoba kati housemaid kajja kaana kato kali wakati w'emyaka 14 kati akaana kali lubuto ke kafuusa akafumbo mu maka gali kyenkugambye wano ate nawe kati Vicky tolina buvunaanyizibwa singa waba odde olugugu musango ekyo nagwo nawe kati gugu musango natwala dde obuvunaanyizibwa eri erosi bweremererwa ng'ogenda ku poliisi era ogwo musango ngenda guyingiramu ngenda kunoonyereza baneiba abo bamanyi kati ekirala si neiba wange ku kyalo otandise okudduka bwe mugira ate nze kati wano wendi kyatyaki mbadde nkugamba nti ezo ensonga bbiri nkulu nnyo bwe muba munoonya ssente si kibi obugagga si bubi era buli omu abwagala naye bw'oba onoonya ssente ebyokuzaala bireke tozaala baana bakubonyaabonya sooka onoonye ssente ozifune oba sooka ozaale olabirire abaana obatuuse ku levo kubanga nze olaba nze nagamba mukazi wali takola si lwakuba talina mirimu naye namugamba byonna bye tukola tubikolerewa waka essaawa eno essente ne bwewe waka osobola kufuna mitwalo 2 gy'oba ofuna naye yiiza wano ng'abaana obalaba ontegedde ne mugamba abaana bano basooke bakule batuukeko ku levo nti ne bw'aba afunye ekizibu ayogera ontegedde ne tusobola kukwata wa mwana wa myezi bwezi n'omukwasa omukozi oba wazaala waaki tomuzaala mutuyambe you are killing people mwonoona abaana bano abaana kati omwana omulaba oyo ng'akula bw'atyo
abana omutima gwa nsolo bw'omanya oyo omwana ku myaka 16 abasobola okukola ekibi be baana bafumita abantu ebisogo n'ogamba kabadde kaana kato naye ng'akaana kato kafumisa omusajja ekiso ne kamuyitamu ontegedde abaana bano mubayisizza bubi kyova tulina street children omwana ngo abo baana be bava waka nadduka n'agenda ku street era kyekiro lwaki amabaala g'ekkololo bw'ogagendamu ekiro byana by'abagagga bye bibeerayo otegedde nga bitamidde bivudde bikoze Kakati. ogenda otunula emmoroka gye kifulumiddemu tulina okukkiriza nti temukoze buvunaanyizibwa bwammwe ng'abazadde kaseera ke kano tuyingira 2025 keesenge ezifaanana nga zino tezirina kubaawo abakozi mubaveeko muve ku kintu kye bayita abakozi mubeesonyiwe mukole emirimu gyammwe mugisobola tewali kikugaana keera ku makya kwoza kufumbira baana kusiimuula n'ogenda n'obaako byokola ebirala bwe muba bire ebyokunoonya ssente mbabuulira ssente tezigera bayamba kakati essaawa eno oyo omusajja ssente zimuyambyewo and also justice for maid mulekeraawo okukozesa abakozi b'ewaka ne mubawo obusente obubaleetera okunyiiga kino nga nabo tebugamba ebyo saagala nabiyingiramu nakyo kibeerewo wuliriza twasazeewo okutunula mu nsonga zino ikwale n'abakozi bafuna omusaala mutono though gavumenti eyaregulating nga mbeera zange mpuliriza omulimu gwonna bw'okakasa nti tegufuna guveeko kakati ate lwaki onyumya emboozi zo the fact that okkiriza ne bokkiriza okukolera omutwalo gumukola nze waliwo ebintu byenkoledde n'obwereere nze nkolera abantu ku bwereere wemba n'ensonga mu bulamu bwange sinoonya kubeera mugagga si kyenoonya noonya kuba bulungi sometimes tulina okukolera abantu ebintu eby'obwereere bw'omala bimukolera ku bwereere for our future benefits oyinza okulaba nga ekintu kyokoze fe bajjajja baffe naka tukyabalyako ne bakitaffe abamu tukyabalyako ne baafa dda just oli kugamba nti mutabani wa gundi muzukulu wa gundi ogambye otya omusajja oyo yatwagala nnyo fe tetwandigaggawadde omusajja oyo yatukola bwati waliwo omusajja ali South Africa eyo yannyumiza taata wange nempulira nga n'amaanyi gampeddemu yannyumiza nandaga nti ye obulamu bwe bwonna buyimiridde ku buzeeyi wange nti ali ku levo nti ne bwe mukubira essimu nga ya mistake ambuuza buzibu ki kyasoosa okyegedde buzibu ki ne bwoba omubuuzaako bubuuza kikyengezaako okugamba nti ebintu ebimu kati nze besinze nabikolerera muzeeyi oli ku benefitingamu webale nnyo kakati abantu baffe abamu balowooza nti basobola okwekolerera ekyegedde naye nga bangi wano tubalabye balwadde kansa in just 2 weeks n'agamba kawoosejje naye nga abadde akola ku makya ku kiro lwaggulo ku makya biki nga buli omu amanyi nti oyo omusajja abeera bizi enkuza y'abaana nayo nkulu muzeeyi Kamaali juuza ebintu bye bibadde mu mawulire kakati byebyo byekugamba muzeeyi Kamaali naliyo muzeeyi Kamaali ng'akaaba amaziga okufa naye ng'ebimukaabye by'abaana yatuuka ne kuleva egamba abaana baayonoona ki naye ntugenda okubuuza muzeeyi Kamaali deeply muzeeyi Kamaali si yakuza abaana buli omu yakula yekka bibye gye yakulira balina ebyokusalawo byanjawulo era ekitiibwa kye bakutaata gwe balabye abaana ba Luganda naye onaagamba nti nze taata talina kyaŋŋamba gundi nvaako naye ng'ate baana ba Luganda naye banjawulo mu ntegeera ne mukulaba ebintu so tukkiriziganye gavumenti mulina omulimu gw'okukola omulimu ogw'okukola mukola muregulatinge maid b'ewaka abakozi b'ewaka ekyo mukiregulatinge muteekewo amateeka ekisookerwako ddala okubeera ekinene mulina okusooka okutegeera maka ki agayinza okubeeramu maid ekirala maid afuuka ddi maid osanga akazigo kasinga olumu kalimu maid kati you guys be serious maid muli musunga olumwe musula house maid mwagala njagala kutegeera maid afuuka ddi maid nteekateeka ki ze bataddewo ezisomesa omuntu okubeera maid because tulina bano abaana abato be tuba turaisingiramu baminisita bapasita
ba reverend ba president baganirako uliza ba president bani yes abeerawo nga president material emmotoka yo bwebanga omupira tegunaba kwabika tojjayo spare tire n'ogiteekako kubanga maliriza ensonga eritowa ya example ya Kaguta anti ngugambi bw'obeera anti njagala nnyo kuwa ebintu nga biri all round oleme kugwa ddalu kugamba hey twetaka spare tire nga guno omupiira oguliko gukyali mulamu tugujjeko bujja kati nze mbuuza omuntu asula mu single room ekikuleetesa housemaid kyeki tewali mateeka nti any fool can get a maid you're two people mu single room again you're bringing another person you have one kid you're saying mutukola atulete maid two people two fools a man and a wife a man and a woman a man they and a woman sleep mu kifuba kya munne mu kiro nebikeesa nebikwata nebireeta maid alabirira akaana aka kamu biwoza nno okola leeti ojja leeti ez'embuzi ez'ekikula ekyo tugenda kuzirwanyisa we are not going to allow this nonsense to go on. Tutandikewo kaweefube wa singolumu olina housemaid amateeka then bamaidi tusaba omwaka ogujja omwaka guno ogujja paalamenti y'eggwanga ebateeseze etuleetere etteeka eregulatinge ddi omuntu lwabeera ne maidi era muntu kika kyakkirizibwa okuba ne maidi era maidi abeera ddi mu baana ba myaka emeka oba babbanga ki abalimenti okubeera ne maidi okitegeera kyengeza kugamba okumulekera maidi control nogamba nti omwana mukulekedde ga maidi ontegedde ddi omwana lwatuka because ebyona birina okutunulwamu tutegere tugambe nti omwana bw'abanga tannaba kuweza myaka 6 talekwa waka ku maidi wategeddwa okubaawo omuzadde omu ku abo wategeddwa okubaawo either omwami oba omukyala ku babiri abazaala ki omwana ontegedde olwo oyo ye mwana maidi kugamba abeere regulated ne ba maidi betulina tebali regulated baala obuliri bakola ki kakati ogenda okukakana tuli babiri mu muzigo omukazi ng'olyaleese maidi ajja ayala obuliri n'akabufuluma otulo tunkutte nemekudda mbuliri kulaba maidi abasajja abamu oluusi wagenze tuyombye namu abasajja abamu baleeta ne ba maidi ne babakebeza nagaa tulina omukebeza olina pointi muzeeyi nga yeekwasa ekintu amuveeko nga yeekwasa ekintu ekigamba nti bw'aba omulwadde n'alwaza abaki abaana naye nga naye aba abalagaapu bino bye bawuza mbu tusooka kebeza maidi nze wange sireeta maidi ng'ali HIV positive so kati ebyo byonna byonna amateeka musajja yeeprotectinga amateeka ge tuliko gaffe gwe weekolera amateeka ago nze maidi ewange takola kino wange tajjanga mulwadde wange takola bwati nze wange takola bwati nze wange tajja kola bwati nze wange akola bwati kakati amateeka tulina okugafuna nga gali in order nga tulina amateeka mu order bamaidi bano kubanga waliwo na bamaidi abakyunyizibwa abamu babateekako okubuliisa amaanyi ojjukira eyagamba nti bantwala process by process yali mukozi ontegedde yali mukozi n'abamukwata obwannayivu okukakana nga bamuzaddemu omwana gwe yali tetegekedde otegedde so kati we need to I'm telling you this is serious. It was process by process. Ne bamukwata nayivu okukana nga bamuggyemu omwana gwe yali tetegekedde. How can housemaid accept to scratch omugongo gwa boss bamunyigisa amasaji tagamanyi ate nga boss yakusomesa n'obuza lasi wagendedde ddala lumu kati kitegeeza nti tulina obuzibu abantu balina abakozi ezo separation ezifaana bwe zityo abakozi abamu omukazi anooba n'ava ewaka n'alekawo maid oli musiru gwe omukazi mbuuza gwe oba musiru otegedde omukozi ategedde entambuza y'emirimu gyonna gy'obadde otambuza ate omulekera omwami maid n'abeerawo kati maid taata kikaba n'akwatamu nze I suspect taata kikaba yakwatamu wano here 2 years back yabeera n'omukozi
yakwatamu. I expect that. Era waliwo embeera kankubuli waliwo embeera endala. Omukazi oyo ayinza okuba abadde nga buno obukazi obuli useless obwo. Nga ateeka okuba abadde ajja n'ajooga. Omwana temulabirira bulungi. Waliyo naabo. Ono omukazi mama w'omwana ng'ajja n'agamba gwe omwana ono n'omunaaza biki zesibwagala ng'afaanana bw'ati biki ne kagenda. Nga yeerabidde nti ono omukozi kati agabana n'ekubba. Thank you so much. Kakati atandika okulaba eyali boosi we nga omukozi ajja kumumanyiira nga mujja we amumanyiira. Kyokka atamumanyiira amumanyiiza kaana kano kankakulagireko. Nze tebandagira. So tukkiriziganye nti tuli mu kiseera ekizibu ng'eggwanga. Ebintu bino bye mulaba olwaleero bye tuyitamu byava kuba nti nno abantu kubanga tewali muntu atalibeerako mwana muto. Omuntu gye yakulira tukirabira mu byakola. Okyegedde. Abantu abamu abalina obusungu obungi baakula bwe batyo. Gwe tebeeza omwana engeri gye babadde bamuleegulamu n'okumukuba n'okumunyoola n'okumuluma. Omwana ow'ekikulu ekyo bw'anaakula akulamu n'atuuka ku myaka gye 15 ne bamubaako omwana gwe bamukwasa okulabirira kikyagenda omukola. So tulina okutandika okutegeera ebintu bino with the deepest sense. Tuleme kutandika kubirabanga abalabanga abagamba nti tujja kukola nga ffe bwe tukola ki bwe twagala. Amateeka gavumenti mutuyambe. Palamenti eyo tulonda ababemba ba palamenti bangi bayitirivu bazibu ne balemereddwa okukola obuntu obutono ennyo ng'obwo. Mutereze society mugitereeze. Omuntu tewali kino this is my recommendation. Omwana yenna atanaweza myaka 10 temumuteekako mukozi nga taliiko muzadde we waakiri omu. Ekyokubiri, omwana yenna ali wansi w'emyaka 5 alina kuba na muzadde we in whatever form. Oba muzadde we ali anfuufu bali enfuufu yaabwe. Montegedde. Omwana ow'emyaka egyo alina kuba na muzadde we. Nze kyo nakigaana, nze maama wange yanjigiriza olabirira abaana. Ekyo kiba kinjigiriza era nze ffe waffe tetwabalako twaba n'agala abakozi. Naye nga abakozi bakola byabwe naffe tukola byaffe. Balujja babiki okyegedde. Naye okutulabirira yali mami nga yakukola bw'ati. Otukudde samugenda ddayo naabe leeta ebigere wonaabye biki bino ddayo naabe. Ontegedde Maidi abeera ku TV nga alaba buli kazannyo ku TV baafuna TV ezitavaako kati aba bw'ati wamulekedde baana n'atunulako eno gw'onaabye leega n'ebyo ebinnyo bw'ate bw'ayogera kyo kiri ku TV leega ebyo ebinnyo maama wo n'akomawo nga tonnaba kunaaba gw'onoomanya nja mugamba tetunaabye. Kakati omwana akula amanyi binnyo akula amanyi kuwemula. Kakati ndira aba bakwana ne bitandika okulaga empisa ezembi ez'ekikulu mu maaso g'abaana. Kyekugamba nti omuntu ddirwa kiki ekiri mu bantu be mulekera abaana bammwe. Omwana ali wanaga ayita oli baby hello baby ogamba otya boogera agagamba ag'enkana oli amukutte layini amujisiriza ku simu ali mu maaso ga mwana wa myaka 8 mwana yeewuunya anti kiki ekimutabuuseeko. Abamu tebakoma naawo. Abasajja babaleeta ewaka bajjira ddala. Omusajja najja ewaka n'amukwatirira amabeere biki abaana balaba. Ontegedde kati n'alyoka abukuba n'abugamba njagala mpulira ekigambo eki. Afugumanga maama akomyewo nti nakyogeddeko nti waliwo yazzeeko. Kakati olwokuba naawe omuzadde bonnyuka towa mwana wo budde tajja kwesumulira kulumiza n'okuza abaana nga balimba. Okuza abaana nga balimba mu kashi si mu bbanja mu kashi. Okuza abaana abalimba, okuza abaana bali very deceitful, bayaaye very disrespectful. Bakulu bakusinga obukulu kubanga bategeera byokola nga bategeera ebyabakulu ng'olowooza bakyali bato. Balaba TV bw'aba alaba obuzannyo obwo obw'okwekisinga nabano babeera wano bati bw'awulira okuba eŋŋombe ku geeti ng'ateekako katuuni
kati obusanga bulaba katuni olowooza bulaba katuni obwedda bubadde katuni obwedda bali awo kakati oyo nno yaba akuyambye nga takoze physical harm naye wali psychologically nakyo kinene okubeera n'omwana nga mukulu nnyo okusinga emyaka gye nakyo kinene kiri awo omwana abeera wa myaka 12 naye ng'alowooza nga mu myaka 3 mwemeka mwetaano kakati bannange bino ebintu tulekeraawo kubyogerako tukole action tuddeyo tukole amateeka ekyokubiri gwe omuzadde tandika omuzadde tewali nsonga ekuletesa maidi waka stupid mulekerawo okwerimba nti mundi ate no balaba bannaku bazibu abo boolaba bakola okufa yensonga lwaki maidi omusasula emitwalo 5 maidi omwe emitwalo eka 5 owaza okola nnyo mitwalo 5 gyegikusevingira obulamu bw'abaana bo egyo mitwalo 5 kakati olaba ate nga nagyo togimusasulira mbudde maidi akubanja emyezi 3 mwe abantu mwenna abalowooza nti muli bize mwe musinga obunaku muli babi nnyo muli banaku mukuziza obwana obulala obusiru mukuziza gundi owaye katumalirizeeko katumalirize tujje sirika genda maaso so mbadde nkugamba nti abantu bano abeefuula abakola ennyo ate banaku nnyo mu mitima mu ndabika ne mu nneeyisa ne mu byonna ne ssente tebalina okyegedde ne ssente tebalina awa maidi emitwalo 8 kyokka mubanja emyezi 3 tamusasula kakati omuntu omusiru awozanja kuwa ku Christmas ne Christmas maidi teyagenze kakati nga lwaki tadde ku baana bo n'abatuntuza kakati olw'obusiru bwabwe kakati tulina omulimu gw'okukola omunene omulimu gw'okukola omunene tugutegedde bitandise n'okuntama tufundikire tutandikire ku gavumenti etuyambe ekola amateeka ekwate bano bo bonna beetaaga okukwata tulekeraawo okukwatanga maidi bw'akyunya omwana kwata abadde amukozesa first time bw'akyunya omwana kwata abadde amukozesa kwata ye yennyini obabuuze what happened bonna balikodinga statement so sigamba bugambi munnange twalabirawo omwana ng'akoze bwe yakoga gwokola mulimu ki ogukuleetesa maidi omwana wo omwana mbagambye bwe muba temusobola kulabirira baana bammwe musooke muleke okubazaala teri abagamba nti mwegatte nedda mwegatta mwagala juzi walaba story ku NTV omwami n'omukyala bagenda bweru wa ggwanga ne baleka omwana waabwe nga bamulekedde maama muto basanze omwana omukazi amutulugunya okufa obufi era akatambi kamala kukwatibwa neighbor omu eyali yaraisinga kesi yono eri LC neyefuula nampulirazi neetasitukiramu omusajja yakomyewo nga azze okulaba ku mwana we ng'omukazi amulese Bulaaya yagenza okusanga akatambi in fact yali akalandinga n'ennaku 2 akatambi ku simu ye ne kajja nga obutambi butulaba bwana aba justice for this yangali gundi galo bagenda omusajja agenda okwetegereza ono si ye mwana wange nkyagwe madde ngenda okulaba sooka oleke nga ye mwana we kwe kusitukiramu okusanga ng'omwana muyimuzibu bulijjo bamutulugunya banneiba bagezaako dde okulwana nga tekiggwa kakati kambabuulire tetusobola kubeera basiru nnyo naye mbu bagenda babiri kola kambabugambe tetusobola kubeera basiru nnyo kusinga kino kakyemba nsembyayo tuleme kubeera basiru nnyo kusinga na bisolo kebe ente eyo gijjako omwana gwayo kebe endigo gijjako omwana waayo genda okwate ku nkoko gijjeko omwana waayo genda okwate ku kisolo kyonna gwe kyowekakasa nti kisiru tekitegeera okijjeko omwana gwakyo ojja kulaba obusungu bwakyo obutuufu naye ffe abantu ne tubeera nga okugaba abaana baffe nga ebijanjalo kyangu nnyo omuntu gwe wayisembu bamugje Masaka bamugjewa n'omugaba kwata omwana nze ngenze kukola sente ogenda kukola mmekera zigenda kutuusaawa ekiseera kyekino bw'oba oyagala sente kola sente bw'oba oyagala kubeera parent bia parent muntegedde mulekeraawo kasasiro wammwe okunoonya sente ezitawera because era temuzirina ate banaku nnyo abasinga okuba n'abakozi be basinga obunaku kale bintamye mubeere bulungi ayize yiga
akyali musingo olumu ng'oyagala okufuna housemaid naawe mufune neyazimba edda ng'oyagala kuteekamu housemaid mwe mufulumenga ku makya mukere mukole olw'eggulo mbu mujje mubuuze abaana bammwe bali batya nammwe mbasabira birungi byereere mugende munywe bbiya lw'olisanga nga omwana wo housemaid amutemyetemye n'amusula mu septic tanka nga yadduse olina kumunoonya nga bano kye baakoze lw'olikimanya bw'omunoonya n'omulaba omwana n'addawo mubeere bulungi mweraba